Bravo.
Amazon mulimu. Zizamo njaga kuzamu amanyi
abana abakiriza Bible eyogera mu Joshua Musa bwe yamala okufa abana ba Israel ne balowooza nti tewakyali suuyo ne bagwamu amaanyi ne balowooza nti tewakyaliwo kigenda mu maaso Bible ga Katonda n'agolokosa Yosua era amazima Yosua n'atuukiriza olugendo tizaamu amaanyi bamemba ba revival yonna Mukama leka ayimirirewo era tuli wamu nabo mu kusaba Mukama abasanyusize naye mwe bali bannamawulire mwe bali kwagala musumba yiga bambadde mu mwaka